Mwasi hivi mtia kade kabaluwa awanuli sebaluwa gamba. Bamikuwa nuzaba mwepe kumagezi ndi mwami. Ila ndi msajia mkulu. Ila nazara ku abana bakuli didara. Wenzi jide wanuzaba mwepe kumagezi. Nina mwala wange gwe nafumbi wabamu kubembaga. Ila nivaleta ebintu byali bingi nnyo. Na agenda mwufumbo. Wabula mwufumbo jia agenda. Yamala yu wiki emyuka na vayo. Namubuuza kiki okomyewo ewaka yangamba kimu nti ye obufumbo tagenda kubusobola ku bigambo omusajja bye bamwogerako ku kyalo n'ebintu bye basanze mu nnyumba y'omusajja ye tagenda kugumira bufumbo obwo. Nali ndi awo omusajja naye ng'atuuse nga ngamba muwe ebintu bye byonna bye yasasula ku muwala wange. Buli kimu kyemmanyi nti kyajja ku mukolo gwa muwala wange mbimusasule. Wabula neebuuza, muwala wange tannyinnyonnyola nsonga ki yamuggye mu bufumbo. Wabula ye ngamba nti omusajja muzibu nnyo alina ebyawongo mu nnyumba yetagenda sobola bufumbo. Omusajja we tubimubuuza abiyigaana. Neebuuza nkole ntya, omusajja mukambwe ansaba ebintu bye. Ab'emikwano nsaba kumpa ku magezi. Okutaasa obulamu bwa muwala wange oba mpeeyo ebintu nfube nga bwe nsobola saba ku magezi gammwe.